Ayenga ngumu kolo mwanyuma. Banange mwajanja waza mwanyuma. Okay, mwanyuma. Cheyo. Wano wakulu. Omukolo simu angu. Mwafumba. Galiwango mwafumba. Natunula wendu kumukolo. Na Galiwango mema. Nechichara na nyamba ma. Bambi. Omwana twaze mwama gezi. Yii. Omuchara zena wano nakubuza nakunafukamira. Aldai gali kwangu alimira mu rwali. Ache ngamba. Sigamba usigaru. Ngamba omuchara. Yuno omuchara. Gwe twatuliza meeting omunana. Kiriche yo obando subira chi. Ne tusonde enteza fe. Yuno yenyu. I can't accept that. Omuchara gwe twasonde. Gwe twasondira kasente ka fe meeting munana nga tutula. Babuza, who has so good jump,
I'm going to go to the house. Kuchenda bine marambira president we kwanga lino abantu abakola abantu bakolako we mubaita kutya bano bana bakola ne bakola ka abantu ne banyuma bano ogamba bana bakola makeup aba ba makeup eh aba batomeza abantu aba batomeza abantu olimba nawo olimba denso na iko so kule bot so kombe batsa yange ne tuna bana kutya ati ti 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 so leta so leta ati nzaka sikamba wala nyu sisobola kateka mu bintu bya kisiru siru we ndo musajja mu ogirole gogo ogutwe sisobola kubera mu bintu bya kisiru siru we bityo ne tutuza meeting ku meeting twisa abemitibwa abinganda abako ne emikwani ngo jonteka moyo kujiwanga sisobola kukikiriza akasente kange nkajja wala nangatenga moyo ndiye kisiru siru akasente kange nkefiiriza ngamba abaana kamba we ntandikwa nabo babeko ne we batandikira nze kakati ngaziramu ebyo ebintu byekisiru omukazi naabe ng'alinako nyashi nene nyashi tekuli ne nyashi tekuli singa abadde alina nyashi ekisinza okunuma kya nyashi naye omudidi gwange kanyende nzeeriire genda kumaanina Ah!